Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyeggandaalo lya Ssekukkulu abizizza ku bbali n'addamu buto okubakana ne kampeyini ku kifo ky'okukulembera eggwanga lino. Ono okwolekera ku bizinga by'e Buvuma ayise Katosi okutuuka ku mwalo gw'Ekiyindi okufuna ekidyeri. Abawagizi be bagenze bamwegattako mpola mpola era nga mu kaseera mpaawo we kaaga babadde babemberedde. Bano oyinza okugamba bwe balabye byabadde kalangala ng'ab'ebyokwerinda tebabakutteeko ne balowooza nti oba oli awo poliisi yabeesonyiye naye si bwe gubadde kuba embooko evuddeyo. Bano balabye poliisi ebafudde kyakuttale nabo ne bava mu mbeera ne bagiwereekereza amayinja. Kyagulanyi ng'akyali ku kidyeri gy'abadde agenda babadde bamwetegekedde dda era nga kamera zaffe zibasise nga babinuka oluvannyuma lw'okulengera ekidyeri ki MVPAM Kyagulanyi kwabadde. Ng'atuuse ku mwalo gw'Ekirongo, Kyagulanyi asoose kuwubira ku bawagizi be nga tannava ku kidyeri, essanyu ne libeeyongera. Okuva ku mwalo Ekirongo obwedda buli waayita waliwo basirikale. Ayolekedde ku kyalo Bugema jagguliddewo woofiisi y'ekibiina kye eza disitulikiti eno. Oluvannyuma Kyagulanyi ayolekedde e Kasaali waakubye olukuŋŋaana lwe wakati mu ssanyu okuva mu bawagizi be. Omubuulizi akulembeddemu essaala akozesezza ebyawandiikibwa byasimbulizza mu Bayibuli n'azzaamu Kyagulanyi amaanyi. Buli bakyagamba omusumba politician kansome wano ekigambo kya Mukama ne kiryoka kigira Samwiri nga kyogera nti nejjusizza okufuula kabaka Sawulo kabaka kubanga azzeeyo ennyuma obutangoberera so takoze biragiro byange. Yesu yasibira ennakwana n'abivaako. Enkuma ey'amataka gye tusoma mu Bayibuli yatonnyera ennakwana n'enzikira. Abaana ba Isirayiri baatambula emyaka 4 ne giggwako. Kaakati bw'otunuulira obukulembeze obuliwo bwa myaka meka? Tubadde tujja nga neebuuza lwaki oliko ab'amagye bangi, lwaki oliko poliisi nnyingi? Kkiriza nti Katonda erevo wakutadde. Amiina. Abatuuze babuulidde Kyagulanyi ebizibu byabwe bye baagala atandikireko ng'awangudde entebe y'eggwanga enkulu. Feri y'obuvubi libeera fully implemented, abantu bakole omulimu nga gutegeerekeka. Omuntu amaanyi tulabike nga tukuuma abavubi baffe ate n'ennyanja tulabike nga tugikuuma. Yateekerateekera ekibiina ki NUP David Lewis Rubongoya akubirizza abantu baleme kuzinga mikono nga balaba ebyo ebitagenda bulungi mu ggwanga. Omugigi gwaffe gulina obuvunaanyizibwa bwagwo. Mukitegeera bannange, obuvunaanyizibwa bwa kugoba ani? Bakola ki? Kambabuulire basawo ne banyabo, bwe munaalemererwa, buno omugigi bwe gunaalemererwa, abaana n'abazzukulu bagenda babuuza mwakola ki eggwanga lyammwe bwe lyatuuka ku kiseera ekyo. Kyagulanyi abeena asoose kubasanyusaamu wakati mu kubalaatira ku basirikale. Wetegereza amajere gajja, wetegereze poliisi bajja, kazali ey'abagezi. Ekyaba ebyokwerinda okwongera okumukijjanya ng'akola kampeyini ze kikyamutakuza omutwe. Olwavudde ku feri buli kkubo tusanze bataddewo abasirikale ng'abasirikale bakutte emiggo era ntegezeddwa nti abantu bangi babalemeseza okujja n'amaato agabadde gajja olwaleero lwe bakkiribwe bajjukidde obasaba life jacket. Amazima gene mbaeretidi nti wano ndi kujja kwagaanawo bantu. Ebizibu bya bano Kyagulanyi abategeezezza nga bw'abimanyi kuba tebyawukana nnyo na bya bannaabwe abalala abawangaalira ku nnyanja. Batandika mpola mpola ne bamutwala ennuuni
ne bagamba ennuuni kaakati temukyaziinako buyinza, ne badda ku byennyanja kati ennyanja yonna temugiinaako buyinza. Abasabye baleme kulimbibwa n'akalembereza ke bafunye ku nnyanja kuba ka kiseera. Kaakati olunaku lwa leero bazze wano kubanga bazuukuse, bamanyi mwe muyina obuyinza, babalimbalimba nti katubaleke muvubemu kubanga bamanyi ekiseera ky'okulonda kituuse. Kyagulanyi bano abasabye okukozesa ennaku ezisigaddeyo okulonda kugenda okutuuka nga buli omu akuyeze munne okulonda ku lw'enkyukakyuka. Ekyokukola kikino, namba 1, buli omu kumu alina abantu abamuwuliriramu, buli omu kumu alina abantu bayogera nabo. Oyida oyogera nabo maaso ku maaso oba oyogera nabo kasimu, olina ab'omunju yo. Njagala obbasaba baganda bange, tulina ennaku 20, tulina ennaku 20 yezikyawera n'okuwera, tulina ennaku 19. Singa tewabeerawo kikyuka, Kyagulanyi olunaku olw'enkya wakubeera mu disitulikiti y'e Mpigi. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Buvuma.